Kampala maze okuva mu West Buganda n'ankole nabo beesoze ekibuga Kampala mu bibinja ebisukka mu 10. Kuliko abavudde Buhwejo, Kasese, Lukungiri, Masaka, Mbalane, Walalanga, bano batambula bakuba engoma n'okuyimba. Bano bategezezza ebizibu bye bafunidde mu makubo nga n'abamu bakedde tebalina mbavu kutambula mu bwangu ekikalubiriza olugendo lwabwe. Naye ekizibu abantu bazimbye ebigere, abamu bakadde, abamu olaba bakooyakooye, naye embeera singa. Bano batubulidde emirundi gye baakatambula okujja Namugongo n'ebirungi bye bafuneeyo mu kikolwa kino. Twatusanga bulungi. Tumufunye buzibu bwonna. Atwafunye buzibu bwonna. Yes, twatambula bulungi. Baba wezi. Tugende Namugongo. Wesunga yoki? Nesunga ebirungi byerere. Kwanga kubeera obeera mulundi gwange okusoose kugende eyo Namugongo. Enyagala emikisa mingi nnyo. Kubanga nafudde wala saba Katonda ngu ampe emikisa. Nasunga okukyusa embeera gye mbaddemu. Ate ku kijjukizo kya Yohana Maria muzeeyi kisangibwa Emengo mu Kisenyi, abalamazi bakyagenda mu maaso n'okutuuka mu kifo kino nga bangi be tusanze nga bali mu kwegayirira, abandi nga bali mu kwesenera ku mazzi g'omukisa. Abatwala ekifo kino boogedde bwe bati ku nsonga eno. Era mu balamazi abo abavudde Hoima n'abavudde Kindamityana bye tusize nabo olwaleero bakedde otuwa obujulizi era nga beebaza omujulizi Yohana Maria muzeeyi w'abayambe by'abakoledde. Twebaza Katonda olw'okukkiriza kw'abantu kwe bayina bannange abajulizi ba Uganda, kintu kikulu nnyo era bye bakola bibaleetera abantu okujja. Kati ekifo kino kyasuze kiwuuma. Biondo William, Yudaya Namyalo ne Ssebwato Mathias be bakusakidde eggulire lino. Crab Kede TV.